bana abasumba bamwe abayimirira mu kibuga. Your pastors who stand at pulpits in town. Now, what is wrong? The Lord cannot entrust you with something. Omwaka gumu ebiri esatu ena etano kumi abiri mu etano nebatuirane kumbaga nebambeza best man mugenda mugobera ku radio kaulengane no tokwatibwa na nsonyi noyimira ku kituuti noyimira ku kituuti mu TV oli ku radio. How can you stand on the pulpit and justify divorce? That is foolishness. Kati muza bana byabufuzo no bana nyotia nga go mubulizi wenjiri okwata Bible josoma otandikide ogoba bakazi obagobera kuchetuti. How will you give counsel to the world if you cannot counsel? Omwana ogwozala no mwitembwa. How can you call your child a dog? Ngwa kabaka kazi kazalo obwo bwana obwo buto ne butandika okubogola na ye tebukusuza kyononya kubanga ononya malaya aboluganda kanisa yononese twajifude business ne kankubulye bukanda chate kamungalocho chitwalenga cha muwendo whatever God.